Rwanda tutuuseeyo olulimi wali olutegeera bulungi Olunyarwanda. Ebisoomoozo tutandikira ku bisoomoozo nga ntuuseeyo olulimi nali sirutegeera. Kati ene we nagenda ndimu okwerimba mbu nsobola okuluwulira. Lwaki? Kubanga Abanyarwanda ababeeranga kuno be twabeeranga nabo abasinga obungi waliwo Olunyarwanda lwe baayogeranga. Kati osobola okutegeera mu kye boogera. Abaakuno manyi bwe baafubutuka eri abasinga obungi bwe baatuuka kuno ate beerabira Olunyarwanda. Kati ne batandika okuyiyaawo ekintu ekirala ekiri wakati w'Olunyarwanda n'Oluganda. Kati ffe Abaganda nga be boogera tuwulira. Kati nange nga basobola naye nga ebingi obiwulira. Kati mu mbeera eyo nagenda e Rwanda nga neerimba mbu ndutegeera okusinziira ku lulimi lwe nawuliranga ewaffe. Ngenda okutuuka e Rwanda nga Olunyarwanda olwogerwa e Rwanda lulala si lwe luli lwe namanya mu kyalo kyewaffe. Wali ogenze naye ye yali alutegeera? N'akatono fembi nga tuli awo. Naye eky'omukisa omulungi ndi nga bwe nakugambye nti bangi ku batandika kwaye baali baafubutuka eno nga badzeyo ewaabwe. Tugenda okutuukayo nga abasinga obungi Oluganda balutegeera. Baava eno nga boogera Luganda. Ngamba mwekoyeza ki? Twekoyeza ki? Katwogere Oluganda lwaffe. Ate eky'omukisa omulungi nti ng'ogyeko okubeera nti baali bamanyi Oluganda naki naye nga bangi kuba mbamanyi n'okubamanya nga nali twabeeranga wamu. Wali wavuuka abaabeeranga Mengo Kisenyi ne Kaleerwe, ezo kanisa bbiri zaalinga za Luganda. Kale ebiseera bingi twasisinkananga. Ngenda okutuuka e Kigali nga bendabako konze kiwedde. Nga tutandikira awo bwe twogera Oluganda lwaffe bwe bavuunulira abatategedde Luganda n'abali bwe boogera Olunyarwanda lwabwe batuvuunulira. By and by nengenda nga ntandika okuwuliramu. Awaka we nali mbeera e Kigali waliwo omwana wa myaka 4. Kati omwana we w'emyaka 4 bakadde be nga bavaawo ne bagenda okukola nga gwe nsigalawo naye. Ye tamanyi Luganda nze simanyi Lunyarwanda naye ate nga tulina okubeera tulina okwogera tulina okunyumya. Omwana oli ye yanjigiriza Olunyarwanda kubanga kyankakatangako tulina okwogera n'omwana. Nayogera mu Luganda tajja biwulira ate nange byayogera mu Lunyarwanda sijja. Abaana abato balungi nti takuganya kukola nsobi. Bw'akugamba ekintu ekigambo n'okyogera mu nsobi akugamba nedda si kye bakyogera bwe bati. So nga abantu abakulu bw'okyogera n'okiteekamu ebitego agamba ekaliggweramu eyo. Omwana omuto takuganya paka ng'okitereezezza. Bwe ntyo omwana bw'atyo bwe yannyamba. Kati oggyeko olulimi challenge ki oba bisoomooza ki ebirala byewasanga ng'otuuseeyo? Ebisoomooza ebirala bye nasanga of course ensi mpya, abantu bapya. Ate we twagendererayo ebiseera ebyo 97 nga ensi tennaba kuba na security bulungi. Abazigu bakyakaalakaala bakyagira ne baba ebyo byonna byali bisoomooza. Ekisoomooza ekirala ekyali ekinene ennyo gwe mukono ogutambulirwako ku luguudo oba oguvugirwako emmotoka. Ekyo kyansoomooza nnyo kubanga anti bo bakozesa gwa ddyo. Tolaba nti ffe wano keep left ate beeri keep right. Kati ebiseera bingi nabanga atudde mu mmotoka nendabanga uno atutwala mu mmotoka agenda kutomeregana n'emmotoka endala. Namalanga kugiyitako nendyoka nzijukira nti kozi ino keep right. Ekyo kyansoomooza nnyo. Ebisoomooza ebirala nti bwe nagendayo nali sigenze. Abantu bangi bava mu nsi emu okugenda mu ndala ng'ekimututteyo kukola mulimu okufuna ensimbi. Naye ekisoomooza ekirala mu buweereza bwe simanyi bwe bunaatandikira nawe kwegamba bwe simanyi future yaabwe efaanana etya. Biki bye naasangayo ye
ye ndifuna akalimo kenkola ng'ogyeko obuweereza buno ndifuna akalimo kenkola akampa ensimbi. Byali bisoomooza binene nnyo naye mu byonna nali musanyufu ate nalina essuubi. Waliwo ekigambo ekigamba nti tubaawo lwa ssuubi. Ebintu bingi oba tomanyi gye biraga naye essuubi lyo nga likugamba byonna gye biraga nja kugendayo. Kati okubeera kwange mu Rwanda nali simanyi gye kulaga, simanyi kulituukawa naye ng'essuubi ligamba nti okubeerawo kwange nja kubeerawo paka Mukama gy'anandaza. Lwe lugendo olwo emyaka kati giri 27 90 emyaka 20 mwegi kati watuukirayo ambassadors eno yali eyinayo ko ku buyimba oba just bali bagitandisewo obutandisi nga tebannatandika na kuyimba? Yali eyinayo obuyimba, yali eyinayo ennyimba, yali emaze okulikodinga audio cassette ebiseera ebyo zaabanga cassette si CD naye zaabanga cassette ensi ekyuka. Naye okufaananako ne kwaya nnyingi ez'ebiseera ebyo n'ebiseera ebyali biyiseeko emabega nti emirundi mingi nti abantu bwe beekuŋŋaanyanga okutandika kwaya omusingi gwabwe gwatandikiranga ku nnyimba za kwaya ndala ze bawulira awalala. Era n'ambassadors tekyali kyanjawulo era batandika omusingi gwabwe gwatandikira ku nnyimba ez'awalala. Olwo batandikiranga ku kwaya ki? Nnyimba za kwaya ki? Waaliwo eza Jerusalem Pipers kati bo nga bazikyusa mu Lunyarwanda. Waaliwo eza Golden Gate zaalimu nnyo ndowooza. Waaliwo Joyous entonotono. Waaliwo eza Echoes of Light ogimanyi? Eyekatikamu. Waaliwo ndowooza neza Garden Harvesters Mengo Kisenyi ezo kwe bazimbiranga n'obwabwe obutontono ne bateekamu n'obwabwe nga buubwo ne batandika ne bazimba. Kati awo tujoyininze bulungi. Tujoyininze ntuuseeyo ntandise okuyiya ennyimba njiya mu Luganda. Lindako ntandise oyiya ennyimba ate wagenda okuba nnanga. Olwo kwegamba kali ka added advantage akukuba ennanga okuba abantu bangi bamanyira ne bwe nali e Rwanda eri abantu bangi nga bamanyiddemu mu kukuba nnanga naye okukuba ennanga kuno kwajja luvannyuma. Ekikulu omusingi gwange ndi muyimbi ate omuyiiya. Kati ntuuseeyo ntandise okuyiiya ennyimba zange mu Luganda omuntu omulala bw'akyusa mu Lunyarwanda. Okusookedde kayimba kikojjukira obulungi? Akayimba ke nasookerako olowooza nti ne vidiyo yaayo tuyinza okugifuna? Akayimba ke nasookerako vidiyo yaako tojja gifuna kubanga teriiwo, tekakolerwanga vidiyo era temukamanyi. Kagamba songa audio yaako weeri naye tekakyaka. Kagamba nti abaana b'Uwiteka bakuwe mu Egiputa Uwiteka yebigambo nkyabijjo naye bwe katambula. Wakayiya mu Luganda ne bakakyusa mu Lunyarwanda. Ne bakakyusa mu Lunyarwanda. Bwe bwe twatambula ndoza okumala emyaka ng'ebiri nga njiya mu Luganda ne bateeka mu Lunyarwanda nga ino bwenjiga Olunyarwanda. Oluvannyuma lw'emyaka ebiri nali maze okuyiga Olunyarwanda olumala. Ng'osobola n'oyiiya oluyimba. Olwo ne ntandika okuyiiya mu Lunyarwanda. Kati era tudde ku eyo ennyimba ze wasookerako oluyimba ki olulala lw'oyinza otugamba nga ddyo kati abantu balumanyi? Kandabe ku audio eyo sirowooza nti kuliko zonna tekuli lwe mumanyi. Wabula tuteekateeka buteesiteesi kuzikomyawo tuzikole bujja tuzikole ne vidiyo. Oyinayo obuyimba obubwo nga Sozi Jorah Mugasa Ambassadors of Christ. Tuweeyo akayimba kamu nsaba okatuyimbiremu ate era otubuulire na lwaki wakayiiya mu buyimba. Onkutte ambush kubanga
maze ebbanga nga siyita mu buyimba obwo muyimba bwange obwo maze ebbanga nga siyimba. Kati bwe mba njagala okuleeta oyimbe mu konsati yonna tuba tugenda kukola tutya? Nnyinza obutakkiriza. Naye Kasozi Joram yakyayimbanga nga ye nga tayimbidde mu Ambassador. Ayimba naye bwe mbanga ng'ebbanga lino bwe maze nga sikola rehearsals mpita nnyinza obutajja naye waliwo akayimba kali mu Luswayiri bakayita ŋŋambo ya muto kati awo tubigemu ne ku Luswayiri. ŋŋambo kitegeeza emitala, muto omugga, ŋŋambo ya muto emitala w'omugga. Ke kamu ku buyimba bwe nsobola okuyimba amangu ne bwe mba nga sikoze nnyo practice nsobola okukayimbamu naye era ebimu nsobola omanyi okuyimba kuno si kwangu. Buli bw'obeera nga tokoze practice tekigwana kwepampalika osobola okuwugira naye kule ŋŋambo ya mto mambo ni sawa sawa, ng'ambo ya mto mambo ni sawa sawa, ng'ambo ya matatizo mambo ni barabara, ng'ambo ya matatizo mambo ni sawa sawa. Kakati Ambassadors of Christ yagenda negwa mu Kyekambo embeera awo yali nnyonyi. Yali mmotoka Bwe mwafuna akabenje abamu ku bayimbi mu kwaya eyo ne bakosebwa abamu ndowooza kuliko n'abaafa. Twafiirwa abantu 3. Tusaba tunyonyolako byali bitya? Kiina akakwate nakiri kye nasoose okugamba nti ebimu ku byansoomooza nga ntuuse e Rwanda gwe mukono oguvugirwako ku kkubo. Kaakati twali mu nsi ya Tanzania. Walimu? Nali wamu n'ekwaya. Nga tuva Dar es Salaam tukomewo e Kigali tulina obuweereza bwe twali twagendako. Tanzania eyo nsi nnene nnyo nti ebiseera ebisinga omuntu bw'abanga avuga ng'aliko gy'alaga awalirizibwa okuvuga sipiidi nnene kubanga bw'atakola ekyo alituuka ddi gy'alaga. Kati naffe mu kudda nga tuve Dar es Salaam tukomewo e Kigali twali tuvuga tutuuka we tulina okusula kubanga olugendo luba lwa nnaku 2 kuva Dar es Salaam kutuuka e Kigali tutuuke we tulina okusula we bayita Kahama ate bukye ku makya tweyongereyo naye driver waffe yali akooye kubanga twali twakedde essaawa nga 10 okuva Dar es Salaam ate nga kaakati zino ziweza essaawa 2 ez'ekiro era naye tetunnatuuka nga tubuzayo kilomita nga 2 okutuuka we tulina okusula nga mu makkati g'olugendo. Kati ng'akooye kati nga ayagala avuge speed tutuuke we tulina okuwummulira awummule. Kati olw'okuba nti yali ffe e Kigali yali amanyidde kuvugira ku mukono ogwa ddyo ekyo kimu. Ekyokubiri ng'emmotoka gy'avuga ya steeringi kkono kubanga obeera nga muvugira ku mukono gwa ddyo emmotoka zammwe ziba za steeringi kkono ate mwe abavugira ku mukono ogwa kkono emmotoka zammwe ziba za steeringi ddyo. Kati bw'abanga bwe twali eri ng'avugira ku mukono gwa kkono naye nga ne siiti ye nga driver eri ku mukono gwa kkono kitegeeza nti tatudde mu luguudo. Ebiseera bino manya mu kuvuga steeringi bagikola nti driver alina kutuula mu luguudo bw'abeera ng'avugira ku kkono motoka ye ya steeringi ddyo kitegeeza nti aba atudde mu luguudo byonna ebiva mu maaso abeera abiraba naye ono motoka ye ya steeringi kkono era atudde ku kkono kitegeeza nti singa wabaawo emmotoka emuli mu maaso wali ebiri mu maaso eri maaso waayo tasobola kubiraba kubanga ali bbali wa luguudo. Era bwe kityo bwe kyali nti bwe twajja waliwo akaserengeto ke tuserengeta
naye nga oluva mu kaserengeta ako ate otandikirawo okulinnya akatunnumba. Kakati bwe twava mu kaserengeta atandika okulinnya akatunnumba bw'ati, amataala bwe yakuba amataala waggulu bw'ati, mukwekanga mu distance ntono nnyo nga waliwo ekimotoka ekyafiiridde ku kkubo, naye nga kyafiiridde na mu kkubo, siigambe ku kkubo, naye nga kyasigadde mu kkubo. Kati akyekanga agenda okukiyingira, yali alina okukiviira ayingire mu kkubo akiyise, naye jjukira nkugambye nti ayingira mu kkubo ali eri ku sayidi ndala, alina kumala kuggwaayo alyoke alabe wali wagenda okuyingira mu kkubo. Kati mu process eyo okuyingira aggweeyo mu kkubo nga semi-trailer ejja. Kakati omuntu oli wa semi-trailer yafuba nnyo okututaasa, kubanga twali mu kkoolye mwennyini, yali asobola okutukuba head on, naye yafuba nnyo ne yenyiga ku sayidi eri, kyokka ate nga talina kumalayo kubanga ate eri gye yeeyongera waliyo olukonko. Kakati oyo yatukuba sayidi emu eyo, n'agikuba okuva mu maaso paka emabega. Emmotoka yaffe yali ya Costa, omuntu yali atudde mu maaso, wali ku katebe ak'omu maaso mu Costa, akatebe ak'omusaabaze, oyo n'afiirawo. Yali amutudde emabega ku katebe akaddako n'amenyeko omukono, ye mukyala oyo ow'omukono ogwo gwe mulaba, oyo ow'omukono bwe guti. Kati ate yali atudde ku katebe akaddako emabega w'omukyala, naye n'afa. Ye mulenzi gwe bayita Manzi. Yafiirawo naye? Oyo naye yafiirawo. Kaakati ate omuwala yali atudde emabega wa Manzi oyo, era naye n'amenyeko omukono. Ate Gattale era naye eyafa, naye yali atudde emabega w'ono omuwala yamenye. Kwe kugamba nti yagenda etta omuntu n'erekawo omu ku layini, omu n'afa n'ebuuka n'afa, ono n'emukutula oli n'afa. Bwe kityo bwe kyali. Ndowooza osobola okulaba awo embeera. Embeera yali nzibu nnyo, Awantu we twafunira akabenje waali kifo kiringa kya Ddungulungu, mu kitundu bakiyita Shinyanga. Shinyanga wabeerawo ekyererezi eky'Eddungulungu, naye abantu bajja ne bagezaako okututaasa, okutuyamba, naye nga tebalina kyakukola. Ekikwewuunyisa nti awantu awo we twali, network ku masimu nevaako. Ne tugezaako okukuba amasimu, naye by chance nga nali ngezaako okukuba essimu ya chairman waffe e Kigali, by chance n'engikuba neeyitamu omulundi ogwo, ne mubuulira tufunye akabenje, bannaffe bafudde, era essimu ne zivaako, naye ng'amaze okukitegeera. Kaakati ate ye olwo ye yakubira ab'e Kahama, wali we twali tugenda okusula, n'abaga nti abantu bemubadde mulinzi abajja bafunye akabenje, mugende mulabe eruddawo we bali. Kati abaali e Kahama ne bavuga emmotoka ne bajja kilomita 2 okuva awo ne batutuukako. Era chairman e Kigali ate yakubira omuntu ali e Dar es Salaam, omuntu eyali e Dar es Salaam n'akubira Regional Police Commander w'e Shinyanga nti waliwo abantu baffe bafunyawo akabenje, mulabe kiki ekiriwo. Ne bajja ne batutuukako mangu. Anyway, n'emmotoka ez'abantu ba bulijjo zaali zimaze okujja nga bataddemu bano abamenyese, ne Gattale teyafiirawo nga naye bamutaddemu bamutwale, oyo yafiira mu kkubo nga bagenda okutuuka mu ddwaliro. Kigali ne bakola ekisoboka kyonna, amawulire bwe gaabuna eggwanga lyonna, gavumenti era kiba kiragiro kya pulezidenti n'alagira nti mukole ekisoboka, n'alagira ennyonyi Air Force nti kati musale amagezi kiki kye musobola okukola. Air Force y'e Kigali ne basalawo nti bagenda kuweereza ennyonyi 2 helicopter ekiro ekyo zituuke ku kifo balabe bajje abalamu n'abalwadde naye n'abafu. Naye olw'ebyokwerinda oflying okuva mu nsi ogenda ewalala ate magye ate kiro, Tanzania negamba nedda
tekijja kusoboka. Maje kiro nedda tomanya kiddako kati ekiro ne batajja naye ne baweereza za ambulance ku ttaka ekiro ekyo ne zitandikwa nizo ne zijja era oba ku makya ssaawa nga 2 ambulance ne ziba nga zitutuuseeko wali we twali zaasula zitambula ne zisobola okulaba embeera yonna bweri abalamu ne tufuna emmotoka ne tubateekako ne bajja kaakati emirambo gyo ne gigenda mu ambulance paka ku booda ey'e Rwanda. Okuva ku booda ne tugifunye emmotoka endala ne zigitwala e Kigali. Abalwadde abaali basigadde mu malwaliro bano abaamenyeka bano emisana helikopita yajja kubanga era okusooka baali bagambye 2 naye era byokwerinda bwe bwakya ku makya era Tanzania negana tubijjuludde muleete ennyonyi emu temujja kuleeta nnyonyi 2 ne batwala ennyonyi emu bano abaamenyeka ne babateekamu paka Kigali. Gavumenti ya Rwanda tugyebaza nnyo. Ndoza kintu ekyo tekyali kya bulijjo tekyali kya bulijjo bw'otunula mu mbeera setting y'amawanga gaffe nga bwe gali kyali kikolwa ekitali kya bulijjo bwe bityo bwe byatambula. After muyinza okuba nga mwasooka ne musiriikiriramu kaawo oba ne wayitawo omwaka gw'emyezi nga temuyinda muyinza okuba lwe mwakompozinga ku ebyo ebyabatuukako bye tuyinza ossembayo nalwo? Tewayita na myezi Mukama yatunyweza mangu kubanga twagamba twatula ne tugamba nti ebibaddewo so what byabadde bisoboka okubeera nti si byebyo wabula kyabadde kisoboka okubeera nti ffenna tuweddewo. Lwaki tetwaweddewo? Obutaggwawo kiina kye kisongako kigamba nti enkonge etukubye naye tetugudde wansi tulina okugenda mu maaso. Kaakati mu bbanga eryokugenda mu maaso n'okwezaamu amaanyi n'okwenyweza wetwayiiza oluyimba olugamba nti tuli bapya. Tuli bapya mwaluyiya nga gurupu oba mwamisozi? Nze naluyiya ku lwa gurupu. Tuli bapya. Ebyobulumi ebikaabya bwe bitulumba tuba bubi ne tulumwa obuyinike bubaawo amaziga ne tukaaba naye Mukama sangudde amaziga atuzizzaamu amaanyi tuli bapya tugenda mu maaso Mukama yakulembedde. Obubaka obusembayo mu kitundu kino ekisooka webalindirira ekitundu ekyokubiri? Obubaka bwange obusembayo ŋŋambe ntya oba tubuwe ku bayimbi n'abo abayagala okuyimba kuno. Twogere ku abo. Obubaka bwange bugamba bwe buti nti bukubiriza abayimbi. Mirundi mingi otulaba abayimbi nga bazze gurupu esituse etandise. Omanyi gurupu kati bwesituka mu buweereza bwetyo abantu bakwata obwesige bwabwe ne bagibuteekamu. Abagisabira ne by the way abantu bangi babeera basabira bannaabwe nga tebamanyi. Waliwo abantu bangi abakusabira, waliwo abantu bangi abasabira omulabi waffe, waliwo abantu bangi abansabira ng'abantu abo tewalibaawo olunaku na lumu lwe tulisisinkana mu bulamu buno obw'ensi eno. Naye bakulaba ng'oweereza puroguramu eno omuntu aliyo n'agamba kamera n'akusabira mu bantu basabira naawe n'obeeramu. Balaba Sozi ng'ali mu buweereza obw'enjiri ne bafukamira ne bamusabira
so nga tusobola n'okuva mu nsi eno nga abantu abo tetulabaganyeeko nabo. Kati gurupu bw'esituka okujja mu buweereza, abantu ab'engeri eyo babeerawo, bagiteekamu, abantu bangi bagiteekamu obwesige, bagiteeka ku mwoyo. Kaakati disappointment, kyenjagala okubiriza abantu abajja mu buweereza buno nti bwe muba musazeewo okujja